Olutalo lubaluse mu kulonda abakulembeze b'abayimbi bwe babadde bakola ekibiina kyabwe okukyawula ku kiri ekiriwo bulijjo ekya Sindi kyakulira ekimanyiddwa ng'ekya UMA. Bano balonze ekibiina olwaleero nga baagala okulonda obukulembeze obujja, naye ng'ensonga enkulu ebadde yakulaba nga beefunira ku kasimbi okuva mu gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni nti abongeremu kasente bongere music waabwe mu maaso. Ekibiina kino ekifuga abayimbi bakuŋŋaanye nga balonda obukulembeze obupya era nga bagenze okumaliriza nga basazeewo nti omuyimbi Edrisa Musuuza aba Eddie Kenzo ye pulezidenti w'ekibiina kino. Eddie Kenzo bw'abanga pulezidenti ne balonda nti alina okumyukibwa Shiba Kalungi ne Palaso. Bano bombi tubamanyi nga abayimbi ab'amannya era be bamyuka ba Edrisa Musuuza. Naye nga mu kulonda kuno Eddie Kenzo yadde yeesimbyewo ku bwa pulezidenti ng'avuganya ne Jose Chameleone Mayanja. Byagenze okuggwa nga basibaganye mu kalulu. Bwe basibaganye ne bagamba balina okukaddamu baawulewo ani alina okulembera ekibiina kino. Bino gye byakkidde nga Dr. Jose Mayanja bagambye obutabyononera budde tagenda baluuyisa ye ebyokulembera abayimbi ayinza obutabisobola lwa nsonga nti abeera bize nnyo mu mirimu gye ng'omuntu, so n'akkiriza nti leka Eddie Kenzo abakulembere naye abeeremu mu kibiina kino naye ng'akulembera obukulemberwa. Mu kulonda obukulembeze buno owa finance nga ye Bebe Cool Big Size wano wavudde olutalo. Mu kulonda owa finance Big Size ekifo kino yabadde akyesimbyeko ne King Saha. King Saha we batali makambugu ne Bebe Cool ensangi zino era nga ye King Saha okuyingira ebintu bino yabadde tamanyi kikigenda mu maaso, wabula Eddie Kenzo yamukubidde n'amugamba ayagala basisinkanemu ng'abantu, n'amubuulira amazima nti ndi ne Bebe Cool naye njala tusisinkanemu tubeeko ensonga zitwogerako. Okugenda okujja okubasisinkana yasanze ttiimu y'abayimbi nnene nnyo etudde. Ye nalowooza nti bazembya kutabagana, wabula Eddie Kenzo n'amusaba nti baamuteekawo mu kalulu kano avuganye balonde obukulembeze bw'ekibiina kino ekitwala abayimbi. Mu buteerabisa nnyo n'akkiriza nti ajja kugenda mu maaso n'okuvuganya. Bino byagenze okuggwa okulonda kwabwe babiri nga balonda n'abeera omuwanika w'ekibiina kino. Byagenze okuggwa ng'ennamba ennene esinga balonze Big Size munene. Kino okukola ekikolwa kino tekyabadde nti nno baagala kulonda balonde ku babiri abo ani anaawangula, nedda, ekituufu badde baasalawo dda, naye nga baagala nti King Saha akiyingiremu aleme kwekwasa nti tebaamuyita, ate bw'amala okiyingiramu ekibiina kyabwe bajja kukkiriza kitambuliramu kuba olaba abadde asabye n'obukulembeze tajja kugamba nti kemunkubye akalulu kanvere mu kibiina, nedda. Baamutega akatego kano yeesimbewo nga owa finance mu kibiina kyabwe, naye ng'okulonda kwonna kyenkana baali basalawo dda nti Bebe Cool yalina okubawanika kubanga yatuukirira omukulu era yajja okusobola obbajjirangayo akasente kano. Kati King Saha babadde bamuguumazza buguumaaza bambi n'atakitegeererawo. Wano wabadde olutalo nga King Saha abuuza lwaki mwatadde ebintu bino ng'olwedde mwasalawo dda ni alina obbakulembera, naye teyagaanye era nakkiriza. Bavuddewo bakkaanyiza n'agamba mwetegefu okutambulira mu kibiina kyabwe kuba olwedde yaluguddemu dda, naye ng'abamu ku batakkiriziddwa kuyitibwa wadde mu meeting eno gye babadde mu kulondera nga bagamba nti bano bo balimu olwa Bobi Wine era bawuliriza nnyo mu Kyagulanyi, nga bagamba ne banaabaleeta mu kibiina kyabwe bagenda batawaanya nnyo okubeera nga babireetamu nnyo ebyobufuzi kubanga kino ekibiina amazima matuufu balinga nti bo be basazeewo okukolera ku sayidi emu. Tulowooze nti oba kati kino ekibiina ky'abayimbi kikolera sayidi emu mu byobufuzi kuba bakugambye abawuliriza Mwami Museveni be balina kukibeeramu, abawuliriza Robert Kyagulanyi Ssentamu oba Bobi Wine tebalina kukibeeramu. Era bano babasudde ettale omuli Bawalukagga, Bakazibwe Kapo, Banubian Lee, ttiimu ya Bobi Wine yonna ne baganda be tebali mu kibiina kino nga bagamba nti ni keesi nga batadde mu kibiina kyabwe bajja basumbuwa nnyo kuba bo tebakkiririza mu Mwami Museveni. Era oluvannyuma bano babaddewo n'omukago ogw'okutabaganya Spice Diana ne King Shiba kubanga tumanyi nti babadde emabegako awo wabaddewo embiranye wakati w'abayimbi bano ababiri, bombi beemanyi eryanyi nti be bakabaka ba music mu bakyala, nga bagamba Shiba tansinga ne Shiba agamba Spice tansinga. Kino bwe kyawedde waddewo okubatabaganya era bagenze okukakkana nga beegudde mu kafuba nga bagamba nti enkolagana wakati waabwe ezzeewo era teri ayinza gisazaamu. Tukimanyiko nti bano bajja na bajja, naye bino byonna bakulaga nti byaweddewo era music waabwe
bagenda mutambuza nga bali kintu kimu. Naye nno Cindy yabadde n'ekibiina kyakulira eky'abayimbi kiri ekya UMA kye twayogeddeko, naye mu kulonda kuno teyalabiseeko era teyayitiddwa, naye ng'ate jjukira naye yennyini mu kibiina ekyo akyeyita pulezidenti. Kati tukakasa nti ekitegeeza ebibiina by'abayimbi kati biweererako ddala mu Uganda. Waliwo ekikulemberwa Cindy ekyo ekya UMA, waliwo kino kye balonze ekipya ekikulemberwa Eddie Kenzo Musuuza, kati ate waliyo ttiimu eri gye balese Saidi Mboyo ya Kyagulanyi Ssentamu. Kati ate bano bo ku kino beegasse bakkiriza okwegatta kubanga babadde bakitegedde nti kirimu akasente. Era yabakwasa okukola omukago guno yabadde Mwami Museveni, era Nabbanja yabadde omugenyi omukulu ku mukolo gwabwe nga balonda, nga bagamba nti bwe baneegatta gavumenti eri neteefuteefu bateekamu ensimbi, era babasuubiza obbawa obuwumbi 40 bongere okupromotinga music waabwe. Bonna ne bassa kimu ng'enkuyege nti bakkiriza okubeera omuntu omu. Naye ku nsonga eza copyright law, kuba y'ensonga eyamba omuyimbi wa Uganda nti music waabwe singa bamuteekako copyright ne babeera nga bonna basobola omuganyulwamu, ekyo ekintu kyandibadde kya mugaso nnyo eri abayimbi. Naye ku kino baagaana okukkaanya balema okukwatagana, naye kasita babayise okukola ekibiina nti bagenda kubateramu obuwumbi 40, awo bonna badduse misinde era ne bakkiriza okukwatagana. N'ababadde bakyankalana nga tebazigatta mu nsonga eno baavuddeyo ne bakwatagana. Naye ng'obuwumbi buno 40 tuzze tulabako ebiseera ebisinga abayimbi babasuubiza ssente empya n'enkadde, n'ate mwana wattu ne ziwunzika nga tezituuse. Naye tukakase nti ku luno lwe bagenda okukwatibwa ekisa bazibawe. Tomanya, tusabe nti wala okuba nti Bebekulu yali mu kintu ekya finance nga yatuukirira abakulu asobole zibajjirayo ne bazibaweebwa, naye ng'ate tulize tulabako ebiseera ebisinga babagamba tugenda bateekamu ssente ne basigala byogerako bwogezi ne biyitaawo. Kati oba zino banaazibawa Mukama y'amanyi. Naye ng'ekintu kya copyright law kyalema okubagatta abayimbi bano abasinga obungi bakikuba enkya n'eggulo, nga kye kigenda okuyamba omuyimbi nti music wasigalewo nga n'omwana ajja mulyako. Naye ennaku zino nti omuyimbi bw'asaanawo, in case omuyimbi avudde mu bulamu bw'ensi eno, music wasigala ku social media nga buli ayagala amuzannya, naye abaana b'omugenzi tebayambibwa era tebakifunamu. Kyokka nti in case nga bataddewo etteeka erifuga copyright ku nnyimba z'abantu bano, kyandibadde ate kibayamba n'abaana baabwe ne basigala nga beenyumiriza mu music waabwe ne bamanya nti taata yali musajja muyimbi, music we atukoledde naffe gwe tulyako. Naye maama ekyensimbi kyabagasse. Katubasabire nno ekintu kino bakitwale mu maaso, kubanga twalabyeko ne Pastor Bugembe byabaddemu ku sayidi y'abayimbi aba gospel era yabakiikiridde. Katusabe Mukama ekintu kino kirimu ba pastor, tusabe ne Mukama akibeere makkati kisobole okugenda mu maaso n'enteekateeka nga bwe bagikoze, era akasimbi kaabwe bakafune.